Mulinyere pati, neri ya mwana, neri ya mwe mutio kilivu, amina. Mwasuze mutiano banange. Katonda, abukeseza, hatutuseza kunkomerero ya wiki ya fene yomwenda, mbudobo mwaka, kwanga lilu wa mukaga, tufundikira wiki yomwenda, encha tutandike ye kumi. Ate nono lwencha lunakulukulu nyo banange. Olumbiri no musayi, ebya Mukama waffe Yesu Kristo. Kale n'abooluganda baagalwa, nga tufundikira wiki ya feno ey'omwenda mu budde obw'omwaka, Omukama ayogerako gye tuli. Leero ennaku z'omwezi ziri kumi, mwezi gwa Ssebaaseka, Juni, omwaka 2023. Katonda wuuno ayogerako gye tuli ku lunaku lwa nnyaffe Bikira Maria luno, anti buli lwa mukaaga lwa nnyaffe Bikira Maria. Katonda agamba bw'ati, essomo erisooka livudde mu kitabo kya Tobbi, omutwe gwe 12, olunnya olusooka. Olw'okutaano okutuuka ku 15, ate n'olwa 20. Tobbi yayita mutabani we Tobiya, n'amugamba nti, mwana wange, osaana olowoolereze ku muwendo gwennyini omutuufu gwe tunaasasula munno bwe mwatambula. Gugatte ku muwendo gwe twalagaana. Awo Tobiya n'ayita munno oli eyamuwerekera n'amugamba nti, wattu, ojja kutwala ekitundu eky'ebintu bino bye waleeta, y'eneba empeera y'ebyo by'onkoledde, olwo ogende mirembe. Awo Lafayeri kwe kubazza bombi ku bbali n'abagamba nti, mugulumize Katonda, mwatuukiriza amatendo ge mu maaso g'abantu bonna abalamu olw'ebirungi byonna by'abakoledde. Mugulumize erinnya lye era muliseemu ekitiibwa. Mumanyise abantu bonna ebikolwa bya Katonda nga bwe bisaanidde okumanyibwa. Ate temukoowanga kumwebaza. Kirungi okukuuma ekyama kya Kabaka, naye okwatula n'okugulumiza Katonda byakola kya ttendo. Mumwebaze nga bw'asaanidde. Mukole buli kirungi kyonna, mpaawo kabi kalibajjira. Essaala egenderako okusiiba n'okutoola ku bibyo y'eba ennungi okusinga okuba n'ebyobugagga ng'oli mubi. Okwemanyiiza okutoola ku bibyo n'ogaba kusinga okutuuma zawabu. Kuba okutoola ku bibyo n'ogaba kuwonya okufa era kutukuza ebibi ebya buli ngeri. Abo abagaba bawangaala, abo aboonoona ne bayisa bubi beesombera bokka ennaku. Kamba gulire nno eky'amazima, sijja kuba kisa kyama, anti namaze dda okubabuulira nga kirungi okukuuma ekyama kya Kabaka, naye okwatula mu ngeri ey'essanyu, engeri esaanye Katonda byakola kya ttendo. Awo nno mumanye nga gwe n'essaala bwe mwegayiriranga, nze nasituliranga Katonda okwegayira kwammwe gy'ali, nenkumwanjulira. Era bwe wabanga oziika abafu, nakolanga kye kimu. Bwe wasitukirangamu nga tosikatira emmere n'ogivaako ogende oziika omufu, nze natumibwanga ngeze okukkiriza kwo. Era ne ku mulundi guno Katonda nze gw'atumye nzije nkuwonye, mponye ne mukamwana wo Saala. Nze Lafayeri nno, omu ku bamalayika 7 abayimirira awo obutengerera mu maaso g'Omukama. Kati nno mugulumize Omukama ku nsi kuno era mwebaze Katonda. Ndi kumpi okudda eri oyo eyantuma. Ebyo Omukama yabyogera, Katonda yeebale. Katugende n'okwebuulirira kuno okuvudde era mu Tobbi mutwe gwa 13, olunyiriri olw'okubiri, olw'omukaaga, olw'omusanvu ate n'olw'omunaana, ng'ekiddibwamu kigamba, Katonda awangaala emirembe gyonna. Katonda awangaala emirembe gyonna. Evanjiri evudde mu Maliko omutwe gwe 12, olunyiriri olw'asatu mu 8 okutuuka ku 4:4. Mu budde buli Yesu yagamba abatume be mu njigiriza ye nti, mwekengere abawandiisi
abagala okutambira okukumbira mu makanzu n'okulamusibwa mu mbuga n'okutuula ku ntebe ezisinga ekitiibwa mu sinagoga ne mu bifo ebisinga ekitiibwa ku mbaga ne bakaliza ennyumba z'abannamwandu nga bafukuutira essaala ezitatukutuka awo omusango guli bazimbirira. Yesu yali atudde mu maaso g'ekifo omusuulibwa ebitonebwa n'atunuulira ekibiina nga bwe kisuulamu ffeeza, abagagga bangi nga basuulamu nnyingi, ne wajjawo nnamwandu omwavu n'asuulamu obusente bubiri obwali buweza quadrant. Awo n'ayita abayigirizwa be n'abagamba nti, ka mbabuulire, nnamwandu oyo muterekere asuddemu bingi okusinga bonna, kubanga abalala bonna ku bibafikiridde kwe batodde, so ng'ono avudde ku bibye byonna byabadde nabyo. Ekibadde eky'okumuliisa kyasuddemu. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannanga abooluganda abaagalwa, ngobye bumale ali n'essimbye bulere anti ow'engombe akiika. Omuganda agereesera n'agamba nti okwogerera waggulu munnange si kitiibwa singa waŋŋaŋa Kabaka w'ebinyonyi. Ate era obunene si kuzimba singa waŋŋaŋa tasula mu mpompogoma za miti. Olwaleero ndaba nga tuli wano tulinganga oba abafundikira ne kale tubadde mu kitabo kya Tobbi okuva wiiki eno we yatandika. Naye tuwulidde abantu bano Tobbi, Anna, Sara, Tobiya, abantu bano baali bagayibwa. Naye abooluganda baagala tufundikidde nga tuwa Katonda ettendo n'ekitiibwa olw'okukkiriza kwabwe. Kitegeeza baali b'amaanyi mu ngeri yaabwe newankubadde baali bagayika. Naye olwaleero omuntu atya Omukama, omuntu akkiriza mu Mukama yeesiimye kubanga Katonda abeera naye. Kale nno nva waggulu nga mbasaba twerwaneko nnyo Katonda atulabe nti tuli bantu baakukkiriza. Bino nno biva mu kwerwanako so si kuzingira mikono ng'engajaba ezingira emikono kugamba neerabira ababbi. Olwaleero Omuganda ojja kunjulira agamba nti omukazi ow'endabirirwa ebugga munnanga yolekedde okulya essabe, ate omukazi ow'entatankiza yali sabba ku mwaka amangu. Zino engero zitegeeza nti obugayaavu tulina okubusuula wabbali, tubeere abantu Katonda b'amanyi ng'atumanyi mu kkowe ery'okukkiriza. Bano be tuzze twebulirako wiiki eno baali si b'amaanyi, naye olw'okukkiriza kwabwe batugumya nnyo era batubeerera ekyokulabirako ekirungi. Kaakati nno bagamba woosula olumu obalawo, enkumbi yalusula mu mugugu. Singa tubeera baakukkiriza maaso g'Omukama ne tukola ebyo ebimusanyusa, bannange tujja kwesiima. Ebbanga lye tumukkiriza era ebbanga lye tuzimbidde Obwakabaka bwe lijja kutusasulwa, tujja kusasulwa olw'okubeera nga tubadde ekyokulabirako ekirungi mu maaso g'Omukama. Kale nno mbakuutirira tuleme kwesulyayo gwa naggamba ng'oli aleka omugole mu kisenge n'agenda yeekeserera amagengere. Katonda olwaleero atutadde ku minzaani ffe okukkiriza kwaffe kuli kutya, era ebyo biva mu kukkiriza kwaffe bigenda kugasa abalala. Olwaleero Katonda ng'atukoledde ebirungi ng'era naffe butuufu tukiraba nti atwaddewo we tuli atukoledde, tugenda kumwebaza tutya? Kubanga amasomo gano tugawulidde gakwata ku kwebaza. Katonda tugenda kumwebaza tutya? Tugenda kukola ki? Bannange tuve mu kukekeranga munnabuddu nti Kabaka yantuma olwokyo n'omubuuza nti olwokya Kabaka luva buddu. Bwe tunaagaana okwebaza Omukama ng'ate tukirabira ddala abaddewo ku lwaffe kwe kukekeranga munnabuddu gwengeresezzaako. Twesabire Omukama atuwe okutegeera nti byonna bye tulina ku nsi bibye, n'olwekyo okutoola kw'ebyo ne tumuddiza tekiriimu sitaani, tekiriimu sitaani. Essomo erisooka nga Tobbi akyagamba omwana we nti owange olowooza munnaffe yatuwerekeddeko otusaana kumuwa ki? Ebyo nga bimaze okugwa tubiwulidde Lafayeri kwe kubazza bombi ku bbali n'abagamba nti mugulumize Katonda mwatuukiriza amatendo ge mu maaso g'abantu bonna abalamu olw'ebirungi byonna byabakoledde. Mugulumize erinnya lye era muliseemu ekitiibwa. Mumanyise abantu bonna ebikolwa bya Katonda nga bwe kisaanidde
bwebisani dokumanyibwa atete mukowanga kumwebaza kirunjo okukuuma ekyama kya Kabaka nayo okwatula n'okugulumiza Katonda byakola kyatendo mumwebaze nga bwasaanidde mukole buli kirungi kyonna mpaawo kabi kalibajjira esaala egenderako okusiiba n'okutoola ku bibyo y'eba ennungi okusinga okuba n'ebyobugagga ng'oli mubi okwemanyiiza okutoola ku bibyo n'ogaba kusinga okutuuma zawabu zonna ebigambo bino mbizzeemu nga manyi nti ffenna abali wano bane Katonda atukoledde bingi n'okubeera obubeezi abalamu tusiba mu kuziika ddeeno dde eri bano bafudde ffe Katonda tunaamuwaaki baakumye nga tuli balamu Katonda yaawonya Katonda yaawa buli kirungi kyonna Katonda yatubeererawo twawulira tuzze twebula ku kitabo kya Tobbi Katonda n'atumala fayiri n'amuwonya amaaso Katonda n'akola ebinene mu bulamu bwabwe nga bwe tuzze twebulira mu biwulidde Katonda n'awonya Saala muwalawala gweri ono Tobiya gwe yafumbirwa gwe yawasa n'amuwonya n'amuggyako oguzimu ogwali gumulemesa abasajja bonna nga bafa abasajja 7 Katonda akoze binene mu bulamu bwaffe oluganda sibiikirira weebuulirire Katonda gy'akujje twali tufaanana tutya atuwonyeza endwadde atuwonyeza sitaani atuwadde ebirungi n'okera ku makyanga tomanyiwe lunaaziba Katonda n'atuyisaawo Katonda n'alaba nti kino togenda kukisobola n'atukwatirako wabeerawo Katonda obudde waagambira nti mmwe bange n'atuviirayo ate oluusi ffe ne tutasobola kulowooza nti yakikoze kubanga ne Lafayiri teyasooka okweggyayo nti yakoze bino Katonda amusindise kugamba kyali kyangu nnyo okulowooza nti kabadde maanyi gaabwe nga naffe tusobola okulowooza naye malayika wuuno Lafayiri agambye nze Lafayiri ayimirirawo obutengera mu maaso g'omukama n'eruli n'amujjukiza nze naliwo ne mbawonya ne kakati nze nayimirirawo ne mponya Saala kakati ne mu mbeera eno era nze n'olwekyo mwebaze Katonda golooza Lafayiri yali ogedde bw'atyo ye amaze okukiraba nti Katonda ng'atukoledde tusaanye tumuddize era agambye bulungi nti okuuma ekyama kya Kabaka kirungi naye ate okwebaza Katonda ne tumusaamu ekitiibwa kyekisinga byonna agambye ne bw'okola ebirungi ebyenkana wange oli mubi tekirina kye kiyamba naye okwemanyiiza okutoola ku bibyo n'ogaba kisinga okutuuma zawabu kakati wano abafalisaayo bo ekyabakwatira bo beerabira ne balowooza nti bajja kubeera balungi maaso g'omukama wadde nga banyigiriza abantu evanjiri tugiwulidde bulungi nnyo Yesu Kristo abadde ayongera okutulaga nti abantu abamu batoola ne bawaayo amatendo gaabwe ne gavuga buli omu n'abakubira mu ngalo naye nga bawaako ebyo ebibafikiridde ekibuuzo kiri nti ooluganda gwengo w'omukama omuwa kifaanana kitya Katonda tagambye nti nekyebbeeyi ennyo kyasinga okusiima nakyakisiima singa tuba tukiwaddeyo mu mutima mulungi naye lwaki asiimye namwandu namwandu ekibadde eky'okumulisa kyawaddeyo so nga abasigadde Yesu agambye bawangayo kubibafikiridde olwaleero bw'owulira bino ng'oluganda weebuulirire nnyo Katonda tumuwa kyenkana ki era tumuwa tutya mu mutima ki twebuuze ekibuuzo kino gwe nange bwe tubala omukama by'atukoledde ffe tunaamuddizaaki bwe kuba kumuddiza kimu kya 10 kyotukiwa mu butuufu bwakyo kubanga yetagamba ngako nti tumuwa 5 ku 10 oba 8 ku 10 naye agamba kimu kya 10 naye ekyewunyisa nakyo wadde kimu kya 10 era nakyo kigaana just tennis oluusi ne kigaana kati olwaleero omukama atugamba tufengayo nnyo Yesu abamu ku bantu be yali kugamba tayagala tusuule mugulukira nakati bannamwandu bamulekwa ebintu bwe bityo abayala abayonta ebyekika ekyo Yesu byalindiridde n'olwekyo bwe tuba tukoze nga tulina engeri tuyambyemu okuzimba obwakabaka bw'omukama tujjukirenga tulina kuba mu mutima mulungi so si ogwenoonyeza ebyaffe ekitambiro kyaffe lwe kinaasiimibwa ooluganda oba owaddeyo katono nga mukama kaakusobozesezza ko kawaddeyo mutima ki tukopa omutima ogwa nnamwandu ono ebintu binaatugendera bulungi kale nno Katonda atuyambe bulijjo
tubeere babe era nga tumuddiza nga tulaga nti okusiimibwa kujja kuva mu mutima mulungi mwe tukoledde ebyo era twesabire bulijjo tubeere ku abo Katonda baasiima olw'ebikolwa byaffe naye tumusabe enneema ey'okusiimanga nga tumuddiza n'omutima gwaffe gwonna kale nno twesabire nga nenyaffe Bikira Maria bw'atuwuliriza ku lunaku lwe luno bwe tubeera abalambulukufu nga n'omutima gwaffe mulungi era muterevu ng'ogwa nnyaffe Bikira Maria tuneebulirangako ebyo Mukama byagala tukole ate mwana tu ne tubiteeka mu nkola Wazabu Tobi mukwebuli agambye nti Katonda awangala emirembe gyonna yaliwo waali era ajja kubaawo naye ebyo bye tukoze binajjukirwanga naddala ebidda mu kumwebaza n'okusiima byatukolera mbagereza weekend ennungi Zerevan Father Godfrey Katose mwogerere kuveka mu kya parish Mukama abeere nammwe n'omukisa wa Katonda omuzabukantu paatirine mwana nemwe mutuukirivu gubakeko okusigana mu emirembe gyonna mweraba.